mwewe kutugoberi ansubi la mwewe uloji nyo, mwewe wale kubeda yo. Omusajja abadde asinga okutunda embizzi mu ggwanga wano yafudde. Embizzi yabadde ya bbeeyi, wale nalulako kyali wange. Ayanga maiba jamperekere keno, jibatunda embizzi. Nzi sijirya, kuba zisirya nyama. Enyama jirya kutunuja na akajiga by the But by then ya tuwala uko, it was like 20. Tuwali bili kumina msahamu, tukina kwa kuna matata. Eye maji hidi, na inge mbize bifibibidi ya mtuwalu. Ni ngamba basaji ya ngamba funa sinti. So, omusajja oyo Moses Kasajja, abadde nanyini hakuna matata. Hakuna matata machi ini zijemanyi. Deni hakuna matata ndala jemanyi yene ye. Waba ita wana naluvule. Naluvule kavule. Wanungo wakafenda sana. Waliwa wabaita hakuna matata. Hakuna matata. Bajita hakuna matata bichi. Beba tunachipati. Yaziba o, chifu ya chine nechilo njidala. Omusajja oyo Moses Kasajja wabadde akolera emirimu gye. Y'omu ku basajja abasinze okutunda embizzi. Ebbanga labadde nga mulamu. Abadde amanyikiddwa lw'ekyo. Okutunda embizzi era agitunze. Era agigaggawaliddemu. Era ssente azifunye nnyo mu mbizzi. Afudde musajja mugagga. Abadde agula emmotoka ez'ebbeeyi n'azipimpinga. Omulembe gw'okuba n'emmotoka ze badizayinize n'okwata ipusamu n'ogidizayininga ebintuntu. N'okwata pulimu n'ogidizayininga ebintu n'enyirira. Ya gudi yomu kubagutandikawo okwambala engatte z'omutawaana eziringa emisota agayo Moses Kasajja ebintu abadde abikwasaganyiza ddala so kitalo nti yafudde bulwadde bwe yafudde bagamba nti mutima gwe gwayabise gwasiye omulugumu ne gwabika n'afa ate abalala batugamba nti abadde ne stress nyingi nnyo olwa bizinesi okuba nti kyatambula abalala tegakola ng'alina ebizibu ebingi nnyo kale so all kikulu kyabyonna nti yafudde. Sizoni yenu ya COVID tenye abantu abali mu industry ya entertainment na dalama barabu. Okolo survey n'okolo okunoonyereza kinzi okubanga ekibatta kyekimu. Waliwo ono wa Nyondo Club yafa. Owa Nyondo Muganda wa Ambiance. Waliwo guy wa Nexus ba naye yafa. N'ono kati naye afudde ate bonna badde ba stakeholders ba amaanyi mu ba business eno. Okitegeera mwina mu business y'amabaala babadde b'amaanyi nnyo ng'ekintu bakikwasaganyiza ddala kati baabo bafudde okitegeera so industry bwe tukuyitambula ebintu si birungi naye nga amwe tuli era emirimu tugikwasaganya tusasudde mu famire eyo bakayibanda basuna bbeeyi ab'ebyennyaanyanya maani bano baali batandikawo ne gye bayita World Piggies Day World Piggies Day Festival. Baba ndi bajitekera nga okwa kuna matata ebisele bisinga omukulu okayibanda y'omu kubasinga okukiriza ennyo mu bizzi. So kitalo nnyo ekyo omusajja asinga okunda embizzi bambi atufuddeko kale nze wasemanuli.